Abakulembeze b'eggombolola e Nakawa nga wamu n'abatuuze nabo bajjumbidde okugaba omusaayi ng'omukolo gubadde mu katale luzira. Mmeeya w'e Nakawa Paul Mugambe asiimye ssaabasajja Kabaka olw'okuvaayo n'ayamba abantu mu by'obulamu. Ssaabasajja bwe yasiimye, ffe nga Nakawa tusitukiddemu ng'ekulembeddwa mmeeya okuwaayo omusaayi. Twagala okwebaza IBN, weebale nnyo, tewali kyoma mu mutwe nekigaana. Abantu bangi nnyo abazze okugaba omusaayi era okusinziira ku bye tufunye ekiraga nti abantu ba Kyaddondo bangi nnyo bazze ne beetaba mu mulanga Ssaabasajja Kabaka wa Buganda gwe yakubakubira. Venerable Canon Moses Banja Ssaabadinkoni w'e Luzira ng'ayita mu byawandiikibwa anyonyodde amakulu g'okugaba omusaayi. Abantu bangi bafiiriddwa obulamu bwabwe ngeri nyingi mu bubenje obungi obuliwo ennaku zino. Ebiseera bino si byangu, mulira ebibwatuka. N'omubaka wa Kyaddondo East Nkunyingi Mwada asabye ab'Kyaddondo okujjumbira omulango Ssaabasajja Kabaka ogw'okugaba omusaayi okuyamba abaguli mu bwetaavu. Kizaamu amaanyi nti mu nsi mukyalimu ensa era abantu bakyayagala n'okulwanyira obulamu bwa bannaabwe. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Yegago Agnes Nakibirige Sempa asiimye baana b'ebyobufuzi olw'okukunga abantu okugaba omusaayi n'abasaba okugya ebyobufuzi mu nkulaakulana. Ate abakulembeze ku mitendera gyonna bannabyabufuzi tubeebaza kubanga omulimu guno tugukoledde wamu era mbasaba bassebo ne bannyabo twawule ebyobufuzi mu nkulaakulana. Yoko mbuga isaza Kyaddondo ndi Deyasin ngoni ya radisi weka sangati ya gabio musayi ila nasaba wantu utatia. Bulie chikoro wacho nacho kula kuhunsi okutaso ulamu obu wadu umutu oyu echobu gage chisinga yu. Emirundi mingi nyo abantu bafebeta agu musayi mungeje yenja ulu. Yeburamu diza Dennis Miti ngoni ya waye chifuwa ulipaka ya gayaza na ya gabio musayi na kuliza takiso kuwayo. Ato musayi bwobanga oli mukyoli osogabira omusaayi omuna Uganda yenna oba omuzungu yenna osomugabira omusaayi. Bannange mujje mugabe omusaayi mbakunga mwena mwena ku lwa Ssaabasajja Kabaka. Biza abavubuka bonna n'abantu bonna bongere okuwaayo omusaayi kubanga omusaayi otuguwaayo ffena tugulinako obwetaavu. Tomanya omusaayi gwewadde kugenda kuyamba ggwe omwana wo. Mama ntambuddeko n'ababooda basatu mbadde muninsasagye ku makya naye uli anvuze abadde ngamba sigabanga musaayi naye n'onteekateeka ya Kabaka ngenda kugaba musaayi sigabanga musaayi ekiva ekinsanyusizza. Ate ofiisi ya saba minisita ng'eyita mubaka wa paalamenti ow'essaza ly'e Kakuuto Geoffrey Lutaya edduukiridde abantu mu byalo eby'enjawulo omugombolo y'e Kasasa mu ssaza ly'e Kakuuto ekyotera abaakuba omuzira. Abantu baffe nakatooke n'ekijonjo basobole bambi nabo okubeera nga bafuna ekyokulya kirungi tusobodde okufuna ku mmere ewerako. Nebaza ofiisi ya Prime Minister kwanti bampuliriza bwe nabawandiikira ebbaluwa. Ena abamu ku bakulembeze baloopedde omubaka Lutaya ng'abantu basoba mutwalo we bulekedde okubundabunda oluvannyuma lwa gavumenti okubalagira okwamuka ettaka eryali lya kampuni y'abayindi ya Sangobe lisobole okuweebwa yinvesita ayagala okulimirako ebinazi. Tulabanga mubaka yenna yenna kasooka tubeerayo ekintu nga kitugoddeko yagazze ngazze tumulabangayo. Madibu ogwibwako n'otafuna muntu akusirisa nakyo kiruma nnyo tubadde situnnafuna. Nakuwaza baabaasazeewo nti bagenda kutakaddiwa abalimi b'ebinazi abantu bandibadde babalaga nti muve ku ttaka eryo okumala emyaka ebiri emabega.